tujia tumulinde hata katukolechi obazibye unakola chindoze obazimba azibye. Oh, do you have Wi-Fi? I could connect to. Do you? Temusobola kukwata ne mugoba mwana mwalo ne mugoba mu nyumba eh kali wano mutu nula butunuzi bichi bichi chiche nyo eh never must we choose tama ko you never and never let her in this house temujidanga na wadde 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 omukazi you mubi nyo I'm telling you mubi tama ko mulungi umenye kwa kana jenina naye nange njagala mu mpulirize nansi sente za bandi ziri wa please what's up with you olina what is your problem. Do you know that? My life is in danger because of that woman. Kati kwe gamba, kubula mo wange, ne send, olonda wo send. Chichi olonda wo. My life ne send. Baina, aina biya yo get denga agenda. Na gamba, mpu, atleke de message. Sima ya agenda kudanga li well equipped. Ah, sima yibichi. Do uzola ba. Kati na aloza ku send. Aloza ku send. My life is in danger. I told him to go and go no one with the same case. Onkazo your money. Dr. Tracy Mubi. Kondo. Olina. Mutemu. I know Mutemu. We are Tabantu. Oyogola. Never and never let her in this house. Temu chidanga na muwate wate wate. Onkazo your movie. You, I'm telling you, movie. Bana, kyo wa Dr. Trace was maybe because every two of us are in turn your duty. Tezara, is it wa? Bana, Chris, so kondeke. Yes, Azreese. Nika pati nana. Azreese. Nakuga ambia. Obeda kubu zari wa. Eshiko nana wanta mude. Nasa tu nina mbo za sente, omuzi za mbo zi ya Dr. Trace. Oba nesika na yome sika, nese chukuli chivate cha ukiriza la gina la kasa wa kakitana. Kalo numiza nyo, onumiza nyo musajia gwela siri kusonyiwa. No tule kanga tubo nabona, nga buliche gamba, buliche mche na gamba wachira wanenga tochifako. Wachimanya sina chinkola, njoba kanakali mkale ita sente mnyombi. Nenu mana gakolabu lichimu no gani bakusiba na otuleka wana. Netubo nabu na netuisibu wange mmomboze. Bandange na kweli mkusuzibu. Neba kuita bulidinya. Neba kuisa mbulimbena yonembie semba yojomani. Gwa asemba yokuwebaka. Gwa kero kuzukuka. Norio kubigitano nonya wote kubu kuntabu. Gwa liyechane chidenzi. Kasavu Fred. Bandango mwano lia inembise. Yeti vye iya jivako sawa muenda. Nosuma gilida muntebe nsini nezikulu mato nukulaji. Buwa mugamba kuna riku kugaya na kulangira bulichimunga bosule wawe bakusuzo obusuzo. Na yotubo nyabu nyeza. Otubo nyabu nyeza na isi kusunyi wa musajago. Baby, mbonerede. Nabonerede. Nzina lisima inti omuntu basobola okumusiba naye nga bamusibira bwemage nga bamusibira bwerere kuba njijukira nga tukyali embirizi twalabanga abasibe nga bava erwengo nga bali ka pick up mu kiuniform mve nga tulowooza batemu babbi bakozi ba byambyone naye kati nakikkiriza nti waliwo abantu be basibira obwerere obwemage nga talina na kyamanyi. Kuba nange bulijjo abanda bamukomera balowooza nnyina kye nnakola naye kati nakkiriza nti abantu babasibira obwereere naye nze mbadde musajja mugezigezi mukomera omanyi kye nnakola waliwo omusajja gwe baaleeta awo ne bamusiba okuvaeyo entebe ng'omwana yakola ssente ze kati nange kye nnakola ne mufuula mukwano gwange ate olowooza nze mbadde ndi akawunga ebijanjaalo ebbanga lye mmazeeyo. Nze mbadde ndya bulungi, ndya nkoko, ndya nyama, nyama ya mbuzi, nga nzikyenjagala kye ndya, kubanga mbadde ndya ku byoli, nga mwalira obuliri, nga buli kimu kyonna nze wali mukomera nze mulabirira, era ssebo nze mbadde nze muli ku kido, naye nzisirabye ku nnaku, nzisirabye ku mbeera ya butalya, nze mbadde ndya bulungi, oba okiraba, nga tusamba omupiira, naye ng'olowooza tetugula n'abasambi. Nengoroza tukagula ki chapati kati waluwa abasambi abadde mu timu zezenja wulo
kubanga tubamu streams kati buli stream ebane timu eyayo kati mweche mukola bomuwa mu stream elinga inamu musambi omulungi mwagala mmugulo manche mukola mumu wa chapati je mumugula kati nawo abagala musigaza che bakolanga bamuwezi biri era timu yange jiresege nagenda ku final oba bakoze batya semaye nakumanya obuyonjo mukomera chateka oluva ku nkumbi kunaba oba twali mie oyino kubanga otukula ye arapi na akulava bulabi ngoddugala ye gwe wali obulidde ku arapi nga bw'okiwulira yaba pulezidenti w'ekkomera asobola okugamba nti ogenda kusuulwa ng'okugwa kibooko ate onaakolaki yasalawo ayinza okugaa tutuulaawo obeere ng'otunula nga ye yeebase paka lwanazuku onaagaana ayinza okugaa nti omwezi mulamba gw'otwalayo gw'oyonja mu byolooni oyinza okugaana so oyo ye emu ye RP taddibwamu kati kiringa ng'ekkomera olina okuba ng'oli muyonjo yate gwe gwennyumiza nga tonziramu kale oli kiwotta kale tolina magezi wenna oli wano oveve nga weewano olabira ddala nti gy'obadde obadde mu mirembe owulira essanyu lingi nnyo kubanga obadde mukomera olya nkoko musimanya mulya capati mukolaki kale bambi totegeera omuntu baakusibira bwede nfe kyokuwulira ennaku n'okulumirwako ffe twali tubeerawo tutya onnyumiza nga bwe muli enkoko mulya biki kale tolina magezi naye olwo olumu singa we ofuulukako gwe omusiru n'okkakkana singa wampuliriza ebintu bye nnaggamba singa essaawa zino twalimu ebyo by'oyogera singa tetuli ku zero nga bwe tuli kati naye tewawuliriza kati oli mukubevenga nga bwe munyumiriddwa okomera bwe mubadde mukomera ng'oli bulungi kati ddayo ddayo gafuulire ddala makaago nga gyova n'ogenda okyalira mikwano gyo bwekomera ddungi ekomera genda obeerere eddala eyo singa wampuliriza n'okola ekintu kye nnakugamba n'ofuukako omusiru olw'olumu n'owuliriza ekintu kye ggamba singa toli mu mbeera eno singa tetuli ku zero nga bwe tuli kati kirevengera ekkomera era ddungi nnyo era ddayo beera eyo gy'obanga ova ogenda okola emirimu kinvevengerako weyakulagiriridde wano n'otambula n'otuuka era waali mu buzza nti eri gyendaga wani ne bannange okuva ne nnaze wano tonandaga ku ssanyu tonankulisa kkomera banaye nga nva mu muliro totandika nakuviiridde eri ng'omazeeko emirembe nezijja ntule naye ozontandisa kati ka ŋŋende ofuna emirembe naye mbabuulire ekimala kimala nkuuye nkuuye Sheila, mission accomplished. Thank you. Webale nnyo nsiima. Webale kunja okwenyera famire yange. Kye nsazeewo. Tetugenda kulinda ddoola kulinnya. Ka ŋŋende nvungise ssente nga ddoola bweri. Naye ezinaavaayo amazima. Grace, gwamanyi tonenya. Nedda nnyaba. Sikyayagala. Sente zimpe nja kwegenderayo. Grace mbalaamu amagezi. Banange mbalaamu amagezi. Obadde ki? Buzibu ki bw'olina? Bw'oba wali tonneesiga lwaki tewatuma Anne? Eh? Lwaki tewatuma ono? Nkooye embeera egenda maaso mu nnyumba eno. Ngikooye. Bwe mbeera mu kisenge mudaano mu ddiro ne mwongeya. Bwe nzija mu ddiro mu ngadda mu kiraabiro mulala ngadda mu tooyi mulala ngadda mu kiyungu. Mbikooye. Mbikooye. Okay? Just lead a saint so. Na ye zinava mzo na ndabu ya nani. The blame is on you. Kakati nyabu. Tugendo mbili tu. Zena mwale wadu linya boda uti wanye kuwa labula. Njako sana. Ha! Aganye moshira sikule kawano. Sikule kawano. Wanendo uja wafi. Oja ura kubanzi.
tewali mulala kana akati jokoliko koti jale bano bonna bonna wabalira kunzi. Okay, kati nkugambe bigambo bino tugenda operekere ate tawira bila twabitandika abo aba yeche chigenda mmasa nyumbani baba Grace. There is something going on between these two. Wali wechi gena mmasa chichi eka yana jaka yana omusaba sente tayagala zikuwa mutu wabitandika babiri oli tayagala muleka wali. Wali wechi gena mmasa chibati yake akaya no kaya na gweto mulaba madam okay. Sagalo yogere byotategeera. What do you mean there is something going on? Chichi ndaba mweba mu gweno ono mweba mu eh. Temunesigira ko dala wanu mu nyumba eno. Munda bango omuntu musisiri, munda bango omuntu atategeera. Mulinde bulinzi sente za muba mulaba mulabe. Mulinde bulinzi sente za mwa. Mission yali nti kulinda ekintu ekyo dole nye. Naye ngeri gye muganye, gye mutayagala buli kigenda mu maaso, temunesiga, kati mutandise okwesiga olwo ennyo okusinga nze. Just wait for your money. Mulinde sente za muba mundaba mundabe. Mulinde sente za mwenyabo tugende. Let me come. I'll be back. Sikule hawa. Tola, nanga, te nanga. Wesewo, onatujia kubeda au. Sina tugambe danti olimubi. Wamanyabo. Onatakuwa kwa kusula, siwa kwa sizao basajabo. Wanya kugambi ya tiyono mubi? Aba mukomera chimala. Kubagamba nti buli abeera mu kkomera bamuzi wa misango oba abeera mubbi. Nabwe tumpozesa, tumpozesa. Wamma ssebo, wanditeme mangu nga sinaita poliisi nga nti wano waliwo omubbi. Fuluma mangu ogende era tema. Muvubuka, genda mpola ebintu ebimu, ebigambo ebimu bisabikeko oba byogere ng'omaze obitegeera. Naye kasita ekirungi, naawe oli musajja ate gye nva gy'odda. Ate jova jenza jova jenzi lova mukomera uli mubi uva kupa zenabdi echi zibi kachi zili mubi uva mukomera kuli mubi mbu jova jenza jova jenzi danganza yo bichi guli chibi uva mukomera zenzibi kachi. Ok tofayo nienda kugenda neri indamu mandigenze mangu sebo mandigenze mangu katatuna iga mitona tuigiza mizi ejo mibije uvu pi genda mimirembe wama nyabo kwate chintu cho. Najojojo wachije ukitwale kigende kibicho atwagala babize kizenjika mangu kwata mangu emize katinyizo yigirawo bubi ogera bengo izo zibula laba yalingi zibula sanje agade kitukewe echo ila chikwate kigende nawe tewe kwa soko okujakira nga wayagala dozi bagenda muwe mujase obudda agenda genda afi wan ukastori kastegede nati chindi bize onakome azabinjigize neyongere ko obukugu katikati bela mwegenza agende mangu agenda kansubino kitegede nati. Ndowozo shirabi. Olabi embera je tuyitamu. Kati nawe kaba kutandikeko bakubuze mirembe nganzo emba denjiburu. Bakuvuma kumacha oyo mwana oyo. Buli chimu yetachiagala buli chokola techimusanyusa. Nakulangira ngawe bakusuza, nakulangira mmere nakulangira buli chimu. Ndowozo labe embera je tulimu. Oli wanera nzengeze nnyo ndia chapati simanya ndia nkoko ndia bichi mukomera. Kati nawe kobona abone ko olabe. Kyugenda kusula wabo uva wano. Kuba wano woto tochirowoza nakosinga nakukiriza ko baka wano. Olaba bavumira wonzi naye atologo munene bwati nze yangala nokweba kakweyo kapeti mbunja jisa wansi kapeti yabo boya buke wansi ndi munene nnyo ye nakusanga wabakiriza mu ntebe akusika muno ogwe nume ye chiboyo mwana kati ye yawo okusula ogenda kubeera wa echa wano cho chite chivire ko ndala kwade chisoboka ogenda kubeera wa bova wano ogenda kusula wa ye yamangove wano ogende. What is your problem? Chichi echiri mutoko. Eh? Chichi echiri mu. Twali kudwali labo. Babiri, akasine katumanyiranga nawe kuoli. Sente nezigabanga oziraba. Esawe no mchifo chokumpolereze wa Grace oliyao kati gwali mukunkuba. Buzi muchimulina. Masaje. Ana ngabila mu musajja. Shila, eh? Ndipo kuraganagana na Dr. Tracy. Nwanagana ni Grace. Ati na uonfukire chizibu. Why?
I told you of such a simwagala nga konze njagala bazungu. Chovola banja kuvuma vuma nnyo. Mumusajja. Ese wasunyo kanyiza ne family, tebantegeera abanda bangu musirusiru bana bangu omuntu watategeera. Because of you. Kati bado yagala nkuleke wano, eh? Nkuleke one bano. Otandika wane nokungeya o ya sanguza ebintu byenda nga ogenugu yisama ya samatu ya musajja. Zisimwagala. Twabitandika abo. Tuyino kimaliriza abo. Babiri. Yitawo. We full on one omuto, but it's no yakabaku, everything. Zubairi family, Namujinga, Zubairi family, Namujinga. One is Gambacha, you get Dutch wood. Natu cocoon pita, O Mubi, eh? Is it his about Mwaba Gamba Dandy Mubi? Zimbadde nga amanti ate mu bantu abaali badde boogera ebyo gwe tewandibaddemu olw'ensonga buli kimu kyonna kyonna kyatuukawo nga w'oli era omanyi ki ekyaliwo ku lunaku olwo naye kati abantu b'ebbali bwabeera nga batandise okuntwala ng'omubbi kitegeeza bonabona mu abagamba dda nti ndi mubbi kati olina njawulo ki olina njawulo ki ne bali abali eri mukomera gy'obadde mbadde gy'obadde mukomera ewasibuka ababbi abazzi b'emisango abakola buli kintu kyonna ekibi ku nsi kati nawe tolina njawulo abantu abakakasa otya nti toli mubbi nga tobadde mukomera munange lwakuba abantu abamu ebintu mwabikwata bubi mu kkomera mubaamu abantu abazza emisango egy'enjawulo mu ngeri ey'enjawulo kati mubaamu ababbi kituufu babaayo mubaamu abatemu abatta abantu mubaamu abafere abafojing empapula abaalwana abaamataka kuga mubaamu categories enjinjawulo naye atera mubaamu naffe abatalina kye twakola abatalina misango gomanyi lwaki ekkomera baliyita University of Understanding nti abantu kituufu baba baakola emisango egyo era ne babatwalayo ne babasiba naye tekitegeeza nti olw'okuba oli yatta omuntu ne bamutwala mu kkomera era avuddeyo akyali mutemu owulira abantu batuukayo ne balokokera ddala oba ne bafuna okukkiriza ne bava mu mize egyo oli asobola okuba nga yali mubbi n'amala obubbi so kati bw'aba akomyewo eno mu bantu lwaki muba mumusibako ekyo oyo mubbi oli ayinza okuba yatta omuntu mu butanwa n'atuuka ne yeenenya mu mutima era ekyo n'akivaako tekimusibaako obutemu abantu kyekigiisa University of nti abantu batuukayo ne bategeera ensobi zaabwe era ne bazimala so kati bwadde eno mu population ate nammwe ne mumusibako ekyo abantu musobola omumulemeza muze kuba mumuba mumulaba ng'oli omukadde so abantu bagenda okuvaayo nga bakyuse kale mpulira nkoyaga boozi mpulira sikyayagala gawuliriza tomanyi kiki kye tuyiseemu tolina kyomanyi tolina kyotegeera singa teweesiba ku ekyo kintu kye wakola singa tuli wala singa buli kimu kye twagala mu bulamu tukirina naye kati tulina kye tulina weesiba ku bintu kati lwano mpoleza gaboozi bwe gakomera kale nkulinako obusungu mpulira wantama nkulinako obusungu simanyina kye nsobola kukola kakati okay kale ebitubireke ebitubireke let bygones be bygones okay kati ebitubireke tudde ku birala bye ebintu byange biriwa ebintu byaffe ebyawaka ngoye zange kuba neetaaga okukyusa ku ngoye gweraba esaati gye nali mu lulina olwaleero ninga nte siva ku bbala tewali neeki wat tewali n'ekimu ate mmotoka yange naye otegeera bulungi olina amagezi nkugambye engoye tewali n'olumu ng'ombuuza mmotoka emmotoka ebintu ebisookerwako bagambye obutiko bwakonye mbwate ebijanjaalo awo tolina magezi totegeera Are you kidding? Because kati tugenda kutandikira wa wandekera ki olina akabokisi ka sente kewandekera nti akoba okozesa nti waba oba oyagala okulya kino kyoba okozesa kati oli oyagala nkole ki wali oyagala tuli eki wandeka mu bbanga sirina kyenna ti kati oli wano ongwirako ddala ombuuza kati ate kino kiwulirize bulungi
mubyokola byo yagala okole bikutwala maso bikole weka nze tombala kuba sikyabirimu sikyali mu kintu kyonechi wantama mbuyiro nkulinako obusunguzagana nakwezembereza nze kati ndi pogu ndi nzeka tombala mu bulamu